Previously on Tenants. Abakozesa tetuba na nnaku. Ekiki? Bw'ogenda ensinda ng'osiimyeyo osenguka kiro, ojja wano eno Oli muzibu. Ndi Nze muzibu. nakutya twakeera ku makya nga tetukulaba. Ate bwe yali Ng'enju amanje tabeerawo nkalu. kati nga nziba kisiddo. Previously on Tenants. Previously on Tenants. Ate ng'otobye. Asiibye otya? Siibye bungi ng'otobye otobeddewo. Ekyokutoba si kikulu. Mwesonyi basajja bafumbo okuleetera bannaye Nkubuuza gy'ali ebizibu. taliiyo. Kugambye taliiyo. Yogera mpola, yogera nkugambye yogera mpola, weeraba Weefudde ekigala olinga nga atawulira. Naye nakulina nga sikula naye temanyi omupangisa yavaamu kuba nali muwadde wiiki emu ng'avuddemu, kyemanyi yavuddemu. Kati tugende olabe olambule sige mu langi oyingire. Eh, naye sooka oyingerako. Nga mbadde ndese ebintu byange kati nkoze nti. Sooke tulabe omwana muwa wiiki emu nga olaba ono oba yalazeewo, wabula apangisa wonna ngenda bagoba kunjuza nti baagala kusasula oba ani abatemyako nti nzija atabanga namuwa wiiki emu ng'avuddemu. Biki ekigenda mu maaso? Ono ng'akyali. Abeeno. Nze landiroodi nnyabo, tobuuza ani oyo. Nakuwa bbanga ki? Fukamira biki? Nakuwa bbanga ki? Gyendi oli otya? Nakuwa bbanga ki okuva mu nnyumba yange? Nze ndese omupangisa wange, fuluma. Nakuwa wiiki emu ng'ovudde mu nnyumba yange. Nze ndese omupangisa wuuno agenda kuyingira. Anti kati fuluma, fuluma. Essaawa eno nakuwa bbanga ki? Nava nga ngambye ntya? Vudde mu nnyumba yange. Saagala byakumbuuza, bambuuzizza dda. Tonazifuna, nakuwa bbanga ki? Naye ennaku z'omwezi mmeka? Nali wano nga mmeka? Kati ono omupangisa gwe nze naye nze mukolere ki? Hmm? Simanyi kyakukola naye wandingumiikiriza. Munnange obugumiikiriza bumpeddeko. Bumpeddeko ky'oba okola vudde mu nnyumba yange. Wasiibye otya nno? Saagala byakumbuuza, bambuuzizza dda. Ssente mbadde sinnazifuna. Tonazifuna, nakuwa bbanga ki? Nali nsuubira. Naye ennaku z'omwezi mmeka? Nali wano nga mmeka? Kati nnyabo, Wangi nnyabo. ennyumba erabika egaanye, sooka ojje twogeremu ng'abantu abakulu. Njagala ssente zange. Ssente mbadde sinnazifuna nga bwe nkugambye. Naye najja wano mu gwakumeka? Hmm? Naye wiiki gye nakuwa yayitako dda dda. Wiiki gye nakuwa yayitako dda. Mbadde sinnaba kuzifuna. Waliwo abadde ansuubiza okumpa ssente naye abadde tannaba kuzimpeereza. Mukubire azikusindikire. Asooke nkubire ono mpulire ky'aŋŋamba. Abaana abawala muli bazibu. Kati ogenda zijja esimu yo teriiko, ogenda zijjawo sente zogenda okumpa. Tokola oli waka ogenda zijjawo. Mbadde nsaba onnyongereyo obufunga ennaku Nedda bbiri. nnyabo, tesikikola. Kwatibwa ekisa maama nsaasira. Nakwatira dda ekisa, omulala akufulumizaawo okusinziira ku myezi gye nkubanja. Nakwatira dda ekisa era ekyange kikomye kati. Yingira ofulume ennyumba yange kuba nze ndese omupangisa. Njagala okwate ebintu otambule ove mu nnyumba yange. Naawe okyala ndese omupangisa kati nze ngenda muteekawa. Ebintu biri ku mmotoka. Obudde nga bugenze. Ki ekigenda mu maaso? Sanga ofulumye. Landiroodi, ki ekigenda mu maaso? Anzije twogeremu. Obudde nga bugenze. Kwata ebintu bitambule ove mu nnyumba yange. Napanga dda ebintu. Obudde bwagenze genze dda kati. Ate n'ebimotoka baagala bingi. Omuwala alabika alemedde mu nnyumba. Omuwala alemedde mu nnyumba. Naye olabye otya? Oyita oba toyita? Olabye otya? Kimanyi naawe wasusedde 18. Naye nga anakikkiriza. Toyita? Naye nga anakkiriza. Bakitakkiriza mpisa erina gyebalaga takwa. Basuubira omuwa ssente bonna amasimu tekuli. Abalala basiru bazikwata. Ngira nze kiba kiyonkolera landlord. Oyita. Nze bambi. Omwavu akufa. Maze okwogeramu nampangisa wange omupya. Landlady, ekyo nga kiyinza okumbeerera ekizibu okukola. Jamu ebintu byo onviire oba tosobola kubeera na mupangisa gwendesi. Ye abadde yeewaddeyo mbeera abo. Ennyumba eno. Oba tosobola ndeka wano ng'obiggyeewo. Kale sirina kyakukola. Kansooke njogereko naye. Yogera naye mukkiriziganye. Tomanya kiddako ate. Kale. Kambalekemu mwogeremu. Ssebo gyebaleko. Gyebaleko nnyabo. Ki ekiri mu nnyumba? Nze ebintu byange mbadde ndeese bingi. Kasimanyi oba mu nnyumba yo kiri kitya? Nzije bitono. Bintu bitono kaasa? Bitono. Ennyumba sayizi yayo ne mubaamu TV n'obuliri ne biba nga bitono. Tolinamu ngoye nnyingi. Abakazi mbamanyi muba n'ebintu nga bingi bingi ebiteetaagisa. Si bingi ate n'ekirala sigenda kumala nnaku nnyingi mu nnyumba. Zibeere nnaku ntono. Wiiki emu yokka emmala sigenda ku. Zibeere nnaku ntono kubanga nze mbako abantu bange benkyaza sina kye nja kubagamba nga bakusanzeemu. Sirina buzibu, wiiki emu yokka yokka emmala. Ekumala okaasa? Emmala. Ebire wiiki emu ebire wiiki emu. Neeyanziza bange, neeyanziza. Okudda mu kusomero. Mukama sibanga nakyerabidde. Bannange tekiriimu. Nkoze. Teeka mulinde. Tewali muntu anansanga. Sirina kyakukola. Nsanga wano sirina kyakukola. Oye. Bannange. Ogemali mukira abakuse. Abuuze wa waali. Nfuukidde ppiki kuba ku mulimu naagenda naki. Siibye otya nnyabo? Nasiibye bulungi. Ng'oli awo. Sitera kulaba bweru. Ngenda munnange nze nabirabidde mu nnyumba eyo. Gwe nninda nzigulirewo. Olinga nnimba. Ate nkulimba nfunemu oti. Osobola okugenda mu nnimiro ne weerabira enkumbi. Kintu kya bulijjo ekyo. Naye kano akawaya ke nteekamu ndaba kali mu kundwisa bulwisa. Oba tubeeko gye tulaga gy'onaava. Ewa? Yonna yonna gye tuba tugenzeeko. Siri muntu mutambuze nnyo kiri awo. Gwe tofaayo tugende kuba tugenze oba tunyamu kyakunywa oba kyakulya. Naye musajja ggwe. Wali si we wakaawo? Wali we wange. Omukazi ali mu nnyumba oli wano? Tali. Ngamba kubaako gye ntwala. Ali waabwe mu kyalo. Taliimu. Nekitegeeza. Ate nekitegeeza ki? Ate era wabaamu nekitegeeza ki? Sijja kusobola munnange. Lwaki tosobola? Gwe kyoba omanyi taliimu tulina na ddembe ogenda tunyumizaawo. Naye bannange abasajja. Va mu nseko. Va Katonda ki omusajja wange taata. Tulina ddembe ogenda tutuulako mu ddiiro, mu ddiiro kyokka kyokka tugenda okukoma. Nedda mukwano. N'olindako ono munno nga bw'ajja tekirina buzibu bwonna. Nedda. Tuve mu mpewo. Just okuva mu mpewo okubaako wabuguma. Nange simanyi ono waali anaatera okujja. Nkufunira ejjampa oba gye mba nkufunira. Empewo tenfuuwa. Nkusaasira lwa mpewo, obudde ndala lwa butiti. Olaba nze njambadde olwo omukyala. Egira enfuuwa. Obudde ndaba bwagenze, ziizino essaawa ziri kumpi zigenda mu 12. Kasita tebunnaziba. Kasita tebunnaziba. Era bulinga obuzibye. Naye ssaawa 12 zokka zokka. Wali ogenda tufunemu akacaayi. Musajja wange. Wakagaanye edda nako. Nina ebizibu byange kati naawe saagala weeyongere ku bizibu ebyo bye nnina ebingi. Saagala onfuukire kizibu. Nsobola okubbirako nti nabimanyaako. Naye ate saagala nkikoze, saagala okitwalenga nti kye ndi mu kukozesa nti ali mu bizibu ka ŋŋende kati mbeeko kye mmugamba munyigirize. Tubeeko we tulaga mbeeko kye nkugamba. Asajja kusobola. Ebyo ebizibu si bikulu. Bizibu bisanga bantu. Era ntumanyi tubisolovinga. Oba ogenda okubisolovinga era. Nki ekikalubiriza? Naye bannange. Si kannaku eno naye maama. Ŋŋamba. Musajja wattu obadde ogenda kunnyamba otya? Buzibu ki obukuluma? Oli mulwadde, enjala. Kiki? Si bya njala. Ah, si bya njala, bizibu bya ssente. Kitegedde nga si bya njala, bya ssente era ssente tuzikola tuyamba mu bizibu z'otalina. Eh? Sirina wendi. Nga kyekisobola kukkiriza oba mpozi sijja kwewaana, mpozi oba nga nyina love oba nyina kasagazi, tosobola kunsuza wano nga naawe oli awo ennaku 3 nga siyina kyenjogera. Naye ndowooza nze ndi mwavu mu basajja abalala oba nyina love, kuba omuntu tasobola kubeera awo nga nkwagala nga nkuyinamu feeling. Yatuuka okukkiririza muyingire mu nju mwenna era akuyinamu feeling, kugamba nti no landlord ono muleke kambeeremu naye era alina kyamaze okulabamu. Ŋŋamba kuba saagala tuve wano tugende. Tekiriiwo. Nina ebbuba. Tekiriiwo. Mba nja kukola entalo zonna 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 nzimaleyo. Tekiriiwo munnange, ensonga lwaki nnoonya gye ŋŋenda. Ate Nze singa mukazi wange kibadde bwe tagenda kiri kubimanya ate nandinoonyezza gye ndaga. Saagala omwerage, saagala ŋŋambe nti oba mukuwaanira nti oba mukutiisa, Ah, naye nze mukyala wo njagala sina njagala kubeera naawe nga tuli aba nga tuli tuti Mukyala wo sina mu mirembe gyange nze naawe. Naye Naye ate nze wonaatandika kyenjagala okuteekamu entalo ogambe nti ate kati nze kanneerabise, oluusi abe nga yasuze enjala ate nga gwe walidde. Mukyala wo sirina kyemwagaza munnange, nina ennaku yange kati oba oginnyambye. Ennaku saagala oddemu ogyogereko. Ate mba mmwagaza. Ennaku ennaku gireke kasita oba ng'okkiriza bye nkugamba Naye oba byenkugambye. Mbadde nina kyenjagala okusaba naye badde tonnampa budde. Nga ki? Ekyokunfunira bwembeera nkyeyanziza, naye ensonga zoŋŋambyeko mbadde nsaba ompeemukko okukadde. Ekirungi wengenda okubeera gw'ogenda okuba nga ontaddewo, ompeemuuko okukadde ngende mu maaso nkiyite kubeera nga buli omu asoma munne oba kuyiga munne bwentyo mpola mpola Nanti paka kaakati tunaatuukira. Nanti kaakati wenkuwa akadde n'ebitwala ssente bye bingi kubanga okumanya ebitwala ssente bye bingi, ngenda kudda wano otandike nti simanyi onneetegereza. Kati gulabamu kyolimu, mpozi nga omusajja gwoli naye omwagala. Kuba oŋŋamba nti olina wiiki emu wakabeerawo ennaku 3, ebula ennaku 4, si ya nnaku 7. Kati mu nnaku 4 wogenda okunneetegereza? Nedda, sigambe nti ngenda sigala ew'omusajja gyoyagala okuntwala, ngenda genda naye awo wennyini nyini wontadde wogenda okumpeera kadde embeere nga nkuyiga nga naawe bwonjiga paka etunakwatagana. Nze nkuteekemu ssente ezange ngumiikirize. Kati kitegeeza olina babbaabo, nze ndeetenga emmere, sasulenga rent, landlord ankubire nga ngere ku pressure, munnange sinnaba kufuna ate tebannanteerako. Ekyo si kyentegeezezza. Kati mu bbanga ki? Kaseera katono nnyo, abakyala otumanyi. Okwagala tuyiga kuyige, tetuva mu bbanga n'oyagala omuntu, tuyiga mpola mpola. Kati keeko akaseera kompa, sikugobye nti tojja ojjanga. Naye n'enswera ekwagala yekugwa ku bbwa. Ekyo nkimanyi. Kati wenkugwa ku bbwa ate n'ongobako. Sisobola, gwe neesiga sisobola. Kyenkusabye si kinene ekyo. Omanyi sijja kati kudda ng'eyajja okusaba eryato eh? Waliwo omusajja mbiwulira buwulizi saaliyo yali alina gye yagenda okusaba eryato ate yatuuka wananyini eryato nadda mu mboozi n'anyumya nga yaza kunona lyato nabakinyikako kati ne wajja omugenyi omulala nga naye oli amanyi nagamba bannange eyo mwasibye mutya bulungi bampe ku lyato kano naye nagamba ah obwedda lyenjagala ng'ate bamaze olimutwalako kati kyotegeeza kati kyesaagala nga naye yatandikirawo omukwano nze naawe babiri wetuyingira akazigo kaffe kuba sijja kulima nti ngenda kukuzimbira wetuyingira akazigo kaffe buli omu atandika okufuna kiyingirira munne kaakati walibadde okukkiriza ekigenda mu maaso ekigenda mu maaso tokiraba ngenda kuteekamu ssente zonna zonna kale si zonna zonna naye ntono eziba zisobose saagala nkulimbe nti oba ngenda kukutwala mu kalina oba ngenda kukuzimbira ekyo nakigambye dda ngenda kuteekamu obusente naye wano wooli wenjagalira ng'okedde oba toyanguye olwo mba nnyanguye manyi saagala kwesiba ku bantu emba nnyanguye wandimpaddemu ku budde kannyanguwe kuba tekirina kyakukolera kansibe ewange mbadde nnako wendaga si kibi okunyumyamu naawe kale sirina kyakukola omusajja ono kamulimba ampulire wembeera kuba wendi saagalawo naye waba nsuubizza okunfunira wembeera kamale gamulimba naye Mukama Katonda taata. Ye talina kulaaki omaliriza ngenda otya gikuga ntya oli nange ebyenkugambye tobiwulidde kale tugende n'ekyo ky'oŋŋambye olabika toli lwedde anti tusooke twogere tumalirize tusooka genda nandi kati nakuwadde obudde nokabutwala nga sooka nsonga omale okumpuliriza naawe sooka omale okumpuliriza naye naalisoose okuwuliriza oba nakulaba nga nkomyewo aa nedda sooka omale okumpuliriza nze mbadde ŋŋamba tugende n'ekyo ky'oŋŋambye okkiriza oli wendi sirina buzibu takuba nziramu nenkulaba nti kankusabire onakomawo akugulire kati tuba tugenda nga lwakumeka kati nze nkya ku makya okeera olaba buwungedde ogyo olwabukeeredde ngenda kukeera kuyiiya kale ekyo zaala bya ssaawa nnya ttaano nja kuba ndaba kyenzizaako anti kati kyembadde ŋŋamba tunaba tunoonya nnyumba oba nga tofa ngenda kukutwala awantu awalungi kubanga era tunoonya nnyumba era tugenda kunoonya kiyosiki kale tugenda kunoonya nnyumba kale tekirina buzibu nze nja kuba nkulinze kansuubire nti onguzizza kkapa mu kutiya nedda naawe ebyo oyinza ebyo tobyogera oyinza okubyogera nga kkapa mu kutiya gye ntwala ngende nkuuma erubogo nga lubaale bamubbamu dda dda si bwe kiri onyambye okunzija mu buzibu ate nga nkola ebitajja ebitwale ize tujja kubeera ffembi sirina buzibu mu ekyo kale otuuke bulungi gye olaga leka nkusabire ono akomewo Osanga mwepanka weesiba wano eno n'olowooza tobugende. Balina. Njagala omusajja abeere ng'afa ku nze nga gwe takufaako.